kutide. Abantu abasinga obungi okugaana okwejjako ebintu ebyo ebitusemberedde ebitali birungi kijja mbuga yavubwa omutima. Otuddo tutandika tutono woyita. Otuddo bwe tutandikiriza otutonotono gwe n'olemerako n'osigala ng'oyitawo. Ebigere engeri gy'oyitawo buli ssaawa byo bikaza. Era bw'oba weegendereza bannaffe bangi mu byalo balina otukubo otutono ennyo, akakubo nga kalimu fuuti bbiri oba emu ewajja ebigere ebibiri nga kayitamu eno muddo n'eno muddo, naye ng'awantu awo wawe. Abo bangi nnyo bannaffe oyinza omusanga nga akaaba obwavu, naye ng'onoonya ekimukaabi obwavu nga mu butuufu tokiraba. Muntu kyeyandikaabi obwavu yono atuulala nnamme alinde bamuwe. Pulezidenti Museveni agaba ebikapu bya ssente kanninda mpe. Ani yandikaabi obwavu? Ali ku mulimu akola nga zijja ntono babaluddewo musasula. Ani yandikaabi obwavu? Omuntu atalina wadde jiko y'ettaka yandikaabi obwavu? Oba olwaleero tulina ekizibu kimu, obugayaavu. Obugayaavu bususse mu Bannayuganda. Faini twegomba, gye buvuddeko awo nakugamba ekigambo ky'okwegomba nti tulina okuteekamu amaanyi mu ebyo by'olaba banno bye balina n'obyegomba. Okwegomba kwa Uganda kubi nti ogenda ne weegomba akola n'ofundikira ng'oyagala ave ku mulimu ogwo. Ogenda ne weegomba atandise edduuka n'ofundikira ng'ekituufu kiri nti oyagala edduuka eryo ligwe. Abo bangi tubalabye. Entandikwa y'ebintu byaffe ebyandiyambyeko okuvuganya tubitandika bubi. W'otandika edduuka olitandikirawo mu ntalo. W'ofuna omulimo ogufunira mu ntalo. Bafuumudde ono mubadde mukola mwembi, immediately gwe ne bakuseetula ne bakuzza mu kifo kye. Ekintu ekyo okifunidde mu ntalo kiyinza obutakuwa ky'oyagala. Obugayaavu bwe tusinga okuwangaaza ennyo twetulo. Tulina ekigambo kye bayita otulo. Banaffe nze katono nnyo banaffe emabegakaawo era bano aba Ubos baatulaga nti munnayuganda essaawa z'olina okwebaka ziyina kuba ntono nnyo. Ne tutakitwala ne tulowooza bagenda kukoma awo. Ne batulaga ezimu ku nsi abantu abasinga okwebaka obudde obutono, nga mu nsi ezo mulimu bannaffe Abangereza bakola nnyo. Baatulaga abazannyi b'emipiira ng'obudde beebaka butono nnyo. Owulidde? Wano mu Uganda tumanyi nti omuntu eyeebaka obudde obutono abeera mu kukyakala. Era bo bannaffe naddala bano abayimbi bakikozesa ekintu ekyo. Nga lwaki bakikozesa? Bw'ava mu kifo kino n'adda mu kifo ekirala n'agenda mu kirala, obudde obwo n'abumala nga yabutwalidde awo ku kyakala. Tulina bannaffe abawangaalira naddala mu bifo nga mulimu abantu bangi. Abantu abawangaalira mu bifo ebirimu abantu abangi bwe baabadde bannaffe batulaga bangala obunani beba abasinga okwagala ebiwedde. Ebiwedde mwe muli okukwata obukwasi siringi 10. Ne mpandiikako nti Manchester United egenda kuba Tottenham Hotspurs goole emu ku bwereere. Rashford ya Jojiteeba simanya ze bayita over mbiwulira. Ekitundu ekisooka kijja kuwummula nga Rashford ateebye Man U eyina goole emu. Ekitundu ekyokubiri teri ajja kulengera katimba ka munne, De Gea ajja kukwata nnyo
ngateka yowali ezo ze mulinda ezo zisente ze mulinda abantu abalina amaanyi agasobola okukola tulina ebintu byetwetekamu gwe amaanyi g'olina noyagala ogakozese mu kufuna ekintu ky'otagenda kuwangala nakyo. Nze waliwo olunaku lumu omuntu yali anguza essimu sabiti ewedde natunuulira essimu gyangamba 40,000 ne mugamba ogigyewa nagamba oli musiru bwe mbadde nkuguza nkubuuziza nsose kweyanjulira nawe kwanjulira wenjigye oba ogulagula naawe njako bwafala weebereremu nadduka emisinde naye nga okifunye tomanyi mugaso gwakyo kitegeezo genda kitunda obusente obutono onoonya mmere ya leero naye ofiirizza oli abadde nnyinikyo buno bwonna bugayaavu amaanyi g'okozesa ng'obba obudde bw'omala ng'olowooza ebitagenda kutwala mu maaso singa ogakozesa mu kukola ennyo munnange wandibadde wala mu bannaffe abachina abo mwe mbadde gye buvuddeko awo bakola nnyo naye balina obudde obuwummula eno ensi gye nkugamba eggalawo we twogerera kati essaawa eno yaggalawo bali mu luwummula bali mu byalo ewaabwe ng'owulidde ebibuga wano ebibuga ebikulu Beijing Shanghai Guangzhou babiggala ne bagenda ewala mu byalo abamu era n'abali wano ku embassy oba abakolera wano abamu nabo bavaawo n'agatta ku ky'obuwangwa kiri eky'okuggala ensi n'agenda mu kyalo ewaabwe owulidde tekitegeeza nti okukola oba okuba omugagga oba okubanga olina ky'olina olinaku nina okufiira wano kaŋŋende ku mulimu ku ssaawa 10 nveewo ku 10 ez'ekiro nedda waliwo abatera okugereesa naga wano nno akola ennyo simanyi akola ennyo taliira simanyi akola ennyo takola balina bwe bakyogera abantu baali beewa obudde fe wano kyatulema pulaani programming olwaleero osuubira okukola ebintu bimeka ababimanyi bayinza kuba ng'omubabiri ti John Bukenya bw'aba simulwadde ng'avudde ewaka amanyi nti ajja kgenda ku galagi ye oba amanyi nti ajja kgenda mu woofiisi ye bw'anaavaawo bwe naaba simuyise ku ttivvi alina by'agenda okukwasaganya nga si bingi bitonotono era ogenda okulaba nga Katonda amukwatiddeko era n'abiggusa waliwo akedde ku makya nga talina w'agenda wabula ng'agenda kutambula owulira ndoozi owulire ebituleetera obugayaavu obugayaavu bulina ekibuleeta kati obugayaavu obwo ate ne bujja bukuza obwavu wateri muntu mugagga mugayaavu ekyo bakikulimba nalabye edda bakama baffe nga bayingidde edda zi woofiisi owulidde ng'emmotoka gyavuga tajja kukaabambwa ate kaakati ng'ate tatya jjaamu fe abasinga twekwasa bwekwasa n'ofubutuka noga waayi kanfubutuka ewaka nga bukyali jjaamu tankwata naye nga bambi tolinaawo wadde kapulaani kapulogulaamu konna kw'otambulira olunaku ogenda okwesanga ng'awo wetuli omuntu n'akeera ku makya n'asooka agaye kaakati nze natandikawo ssente ku lupapula lw'etaano kuliko omutwe gwange oba kuliko ŋŋaali kino ekizike kuliko nze nazitandika ku kikumi kuliko nte oba mutwe gwa jjajjange ekinusu ky'ebibiri tekuliko ngege eyo ndyandye siyenze ogenda okulanga omuntu alina endowooza emusiza ddala wansi
Kati yembera bana Uganda mwe tuwangalira. Abasajja bali bagenda okwata ekkalaamu zaabwe n'empapula okutandika okunoonyereza ku bwe tuyimiridde bana Uganda nga bamaze otulaba. Endaba gye batulabamu yeyebifo ebyo bye banoonyerezaamu ebirimu abantu abangi. Ne bamanya nti muli bangi we muli mukola ki. Oli naafuna siringi 15,000 na sekikkowe. Olidde. Abantu bali be nkugambye abagadde ensi kati bali mu byabwe babala. Olidde. Babala nti guno omwezi gwonna ate nga tagubalira muloosi. Fo wano tumanyi kimu. Lw'otakoze lw'obala loosi. Waliwo lw'osobola okwewummuza. Nga si bugayaavu, nga si kugamba nti kampumule ndye ku ze nkoze, menyeka nnyo, leero kanzijeko essimu neekweke, nedda. Okuwummula mu bugenderevu. Oba ke twandiseeyo ka off, n'ogamba nti olunaku lwa Mande, sirinnya ku woofiisi mbeera off. Naye ate tolukozesa kwonoona by'okolera wiiki oba by'okolera omwezi. Olunaku olwo ofu yo ate tefuuka ekyokusaasaanyizaako. Owulidde. Abalala bannaffe beewala n'okusiiba ewaka. N'agamba ha! Osiiba ewaka obwana ne buli okabuga. Daddy, tetulina kyakunywera ku kyayi. Omukyala asaba sabbuuni, omwana asaba kyakunywera ku kyayi. Daddy, olaba engatto yange bweyasamye, engatto yange yakyamye, tegenda kukyoma ttaamu ejja. Kati ebyo byonna tutyo biwulira nga tuli ewaka. Oli n'ava ewaka kiwalazima. N'agamba, sina gasiiba waka kuwulira bigambo. Sina gasiiba waka baana kunsaba. Sina gasiiba waka mukazi kunzijukiza nti ekisiiba ekiwedde saafu na ijabu ndoza kuluna ojigula. Kyokka najjukiza gwajjukiza. Oli mbuliriwo owummuddemu oganda dde tosuubira na waakujja 10 kwolwo olunaku. Bino byonna tubijja mu bwongo bwaffe ne tubibawa twetereeze. Abantu bagenda koma kutugamba abange 2019 temulere engalo mugende ku mirimo mukole simanyi wakaduka gulawo naye gulawo tolina pulani. Oveeka tolina wolaga odukawo buddusi soko otuule waka. Okwata akatabo ko. Jo naleka wano omuvubuka kusomesa ku kintu akyo obutaagala kuwandiika. Olina w'ogenza okukyala. Reception ekitabo toyagala ku registeringa. Kubanga gwe olina ekitiibwa kyo. Owulidde. Obwo bya bulabe obuli omwo. Okuwandiika. N'oga nti olwaleero nsuubira okukola bino wammanga. Njagala nkeere nkole kino. Oba njagala nkeere noonye kino. Kubanga oli ajja kugamba nti otukudaalira. Nze waliwo atagulina omulimu. Yes. But ogunoonyeza. Oba olinda gukunoonyi. Ekyokubiri. Tulina ekintu kye tugamba. Ebbula ly'emirimu. Fetuka ab'olumaamiro ne tutakyusaamu wadde. N'okaaba ekintu mu 2011. N'okaaba ekintu paka 2018. Egyo emyaka emeka? Gwe nawulira akaaba ekintu kimu. Tunoonya mirimu gibuze. Paka nakati waali akyayogera ekigambo eki. Ne tulufula oluyimba kyalenga ne tulufula oluyimba sima tuli yambala engule. Twefudde idola mu bintu ebyenjawulo. Songa munee gwenza okuba tokiraba nti gwonyini wefudde idola yinza okuba tokiraba. Nga gwe bw'otunula olaba nze nkola okusalawo kya bugagga nnyo eri obulamu bwaffe okulwanyisa obugayaavu. Osobola okugayaala n'olema okusalawo. N'obeerawo n'enkuyanja y'ebintu. N'oganja bikola.
Nja bikola. Nja obudde bukyaliyo. Tulina ekyo. Kusawa eno, obugayaavu bwe tuba tubuteeka, tetubuteeka ku kya ssente kyokka. Munanga ndaba, tudde ku salaamu. Soogera ku kya ssente kyokka. Lwakuba abantu bangi nnyo kye tukulembeza oba kye mukulembeza nti awatali ssente sisobola kukola kino ekyo tebakikulimba kino ky'okola ne kireeta ssente kubanga nandibadde ngamba nti nze alinda okunsasula omwezi buli lunaku balina kye batema bampe nti oba akena atema nampa nifa oba nawo oba ani owulidde kitegeeza nina kye nnina okusooka okukola ndyoke nfune ssente. Bwe mba sikikoze sifuna ssente. Ekyo obadde okipulaninga. Nina gwe nali njogerako naye awo mukwano gwange Isa Kigongo. Ku lukiiko lwaffe olutwala bannamawulire. N'angamba nti musiraamu kirabika ndowooza tetuina bye tusobola kukola kubanga tetuina ssente. Nakigambako juzi ne muganda wange Kazibu Bashir Mbazira, president wa UJA. Ng'akifudde oluyimba. Tyamune office bagituwa nkalu. Yes, but till when nga tukaba. Office nkalu but change. Yii ekintu ky'osobola okulaba nga kikugatta ku kireeta ssente. Si kukaaba ekyo lumu nti olwaleero tetulina ssente n'enkya tetulina ne luli tetulina. Eriyo ebintu bye tulina okukola nga tetunnayingiza tulyoke tuyingize. Owulidde? Ekyo ne Dr. Kaliisa yakimugamba. Namugamba woofiisi baagibawa nkalu nti ye. Naye munaabeera ku ekyo kyokka. Mulina okutondawo ebigenda okuleeta ssente. So twewale ekigambo ky'okulemera ku kintu ekikunafuya. Ekintu ekikunafuya kyekyo sijja genda sijja kusobola. Nedda onafuye gowe kaweje mu game. Olide. Juzi nabadde ndi mu kunoonyereza ku bannaffe. Be bagenze bawa ensimbi. Zine eza free. Ezo obwerere. Nga waliwo abeekuba. Waliwo abajjeyo kyenkana obubazzi. Waliwo oli agira naga nti nze kaba mpole ngoye ye gugwe gwakwewola. Atambulira awo. Obunafu obuli awo. Bwe butukuba obwavu. Nti okera ku makya n'oga nti nze bana mpola wali ebiri nga njizaazi saamu wano. Waliwo abantu abali makomera ku ssaawa eno nga bibiri ku byo ebimu ku byabasibizza nga baga nti oyo twamutwalira ssente zaffe azituwolezeemu ziwere zizaale nga tolina bizinesi gy'okoze naye n'omutwalira ssente zizaale zigenda kuzaala ki. Eyebera okukubera nga kulwana na Mungu Katonda. So ensi ziri tuzeegombako ekintu kimu nti abantu bali bakozi. Munnange bw'obeera mu Uganda otulo tujja. Bw'obeera ebweru tebakulima nti otulo tujja. Nze nabadde ebweru ndowooza nga nneebaka essaawa nga ssatu zokka. Okwebaka? Why? Tuweza nade nsumagira mu kutambula. Ebintu nga nina okukola ebintu bingi. Obudde bunzigwako. Singa mu bulamu obwo oteekamu speed. Mu byokola n'obiwa deadline. N'omanya nti ngenda kukola ekintu kino. Bwe kituuka ennaku z'omwezi bwe ziti. Kalas. Either kifudde oba nkifunyeemu. Kati bwe tetubirina. Si kuba nti bali balina amataala amalungi. Nti mbadde oluusi ntuula ku laptop oba ne tuvuga emmotoka ne tutambula oba ningina ne ninya train zo zitula zitambule tambuza abakola ekiro abakola ki anayo mwogendera oba bbaasi girinnya n'egenda egindi naye nga tutambula olw'okuba twagala okugezesa
nti kino kyesikola Uganda nsobola kikola wano. Nze ndoza natuuka era mikwano gyange bangamba wengoli wanjawulo. Fena munyonyi nali sebase nebakandoze sawa ejo ningangira nenjitambulamu ndaba kubano hai nobuza ku bantu tekiri alamu nojitambula okuva eno nokirira paka gyekoma muli mu abantu ndoza ngalukaga lusanvu 700 bwomaliriza ekyo nokola ebirala notuuka notebaka banjalidde ekiriri ekigazi kiva wano neewuwo woli awoosula nenga bwe nkyebaka njigamuki tulo suuka si byanjawulo nenga kantambule at least kantambule ku street oyisinganya n'abagenda okola oyisinganya n'abano oyisinganya n'abali kakati kyekyo nga sikutambula kuli kwe nagambye bira mupango beera n'ekigendererwa mu bulamu obwo beera n'ensonga lwaki oyina ekintu kyokola mu bulamu obwo ojja kubeera wanjawulo bwe bugayaavu obwo be bannaffe bano be batuleetera ate oluusi ne tubayombesa ndabye message wano ze bampeereza abamu nga bayomba nedda nga tukola nnyo naye ekyo kiva mu bugayaavu tugenda ku mulamu katono tukomewo n'ensonga era endala ate good morning. Kulikayo mkumulamu ochari kusalamu TV ultimbe olwe mirembe. Bula ntono kwele esawa esatu. Tubera na awo kuva kusawa mweyo kumache kutoka kusawa satu. Ate kuva kubalazo kutoka kulunaku tubera lwa kutano. Programu mukezi nsonga munsonga. Lwa lero tutunude mubwa semugayavu. Banafe banoonyereza bakizuddenga Uganda. Obwa semugayavu bwe butukubye obwavu. Era ne babutulangirirako kibinyo okulangirirako obwavu naye kirabika obugayaavu obususe bugenda tutwala mu nsi ya mu luse lw'abaavu balunkupe olw'ensonga nti wali kye tutulina nga tukyagala so mbadde kukubiriza nti fuba okweggyamu obugayaavu obwo nina mulangira wasajja eri ono nno nga akulira abavubi ate y'omu ku bakwasaganya emirimu naddala mu ofiisi zaffe ndala ayagala kuba ssentebe uli uti alindiridde nange nesiimye okubeera wano amiina era abatulabeyo n'abatuwuliriza mbalamusizaako nnyo okusinga mu linnya lya mukama waffe neetonda okutuuka ekikeerezi naye ebyazibira wanyenda okweggala kalangala wala ntebe rodi jamu naye ebyo byonna pends to the development motoka nyingi abantu tuzivuga motoka nyingi ziraga nkulaakulana Nacho, nacho kirala nazo bwe ziba awo kikulu. Omulamwa gwe nsanzeewo nja guyingiramu theologically. Bible yegamba nti omuntu ayavuwala akola n'omukono oguddiridde naye omukono ogw'obunyiikivu guleeta obugagga. Solomon bw'atyo bwe yawandiika mu ssuula ey'ekkumi nti tuteekeddwa kuba bakozi ate hard working pays. Mpozi wasomera buddo. Muto ye buddo ndoza eri no pain no gain no pain fe tuli mu balandiza kibazi kakati ne yaffe nabusanke bwetyo bwe yali no pain no gain no gain no pain nti omuntu otekeddwa okubanga okola ate n'ennono ya Uganda mu National Ethical Policy ndudde nga ngiyimba etulagira buli muntu okubeera omukozi mu abasiraamu siri musiraamu naye ngoberera obusiraamu bye bukola lumu omuntu yajja n'agamba nabbi sallallahu wasallamu ow'ekitiibwa obusaasizi n'emirembe bibeere ku ye najja nga bamaze okusaala bamasheeki batuddeko awo yaliwo emimbali n'amugamba wange nabbi baŋŋambire bano banjiyizeeyo ku kantu ndi bubi nti oli bubi nti naani ne famire yange ffe tuli buki bubi nabbi n'amutunuulira we nali mpulira eyali
akutubba we na uli ziranga banyinyo nyo na na mbona binamu damu na muga kale jangu tuulirize kizivu cho bali one mukwano gwe Saidina Abubakari bwewe yaulirize ekizibu n'amugamba olina ekinti eka nina essuuka nina abaana nina abakazi nga obusiramu bwe bulagira naye tetulina kyakulya ye mukulu okola mulimu ki sirina n'amugamba genda oleete byoleeta wano mu muzikiti tubitunde ne babireete ne babitunda n'amenyako portion n'amugamba gitwalira abantu b'ewaka bajja kujikozesa emyezi egisoba mwemeka mwesatu ezisigaddewo zino tuguleke enkumbi nejambia n'ensigo ogendo sawe ekibira obereyo emyezi emeka esatu kuba abewako balekedde ekyokulya emyezi emeka emyezi esatu jijja kugenda okuggwako ng'ofunye abewaka kye balya ng'ofunye n'ekyotunda ng'okungula kiki ekitegeeza n'obusiraamu nabbi yalagira ndi mugende emitala w'amayanja mubeere nga munoonya riziki munsi yonna mugende mubeere bakozi kati okugayaala n'okwekubagiza kikolwa eky'abantu era abagayaavu mu birowoozo omanyi okugayaalaomubiri mugayaavu naye n'omutima guyinza okuba omugayaavu fe mu Bayibuli tulaba ng'abaana ba Isirayiri bwe baali mu Misiri baabonaabona nga bakola nga abaddu bakola tebasasulwa naye theologically Bayibuli ekulaga nti baalina ke bakola ne bakafissa. You get a point. Bali nako ke bakola. Katonda yagamba Musa ne muganda wa Aaron tigendo nona abaana bange mu Misiri obaleete mu nsi to the promised land. But bring them n'ebyabwe. Baleete n'ebyabwe. Kati abaali abaddu. Abaali bakolera obwerere ebyabwe baali babijjewa. Tebaalina. Kitulaga nti oyinza n'okuba ng'oli mu ggwanga, oli mu bukulembeze, oli mu mbeera gy'oteeyagaliramu. Naye oteekwa okukola ki? Okubaako newe kyoyekolera. Okay. Secondly, n'enzijukira fe waka wano mu Buganda. Saving is a culture. Okuterekako n'okusavinga olina n'okitereka. It's a culture and it's a must. Mama bwe yafumbanga lumonde twaliranga ku lujjuliro. N'amuyiwawo yenna bw'ati. Muba temunatandika kulya mu abakimya amazzi oba abamusogodde abaana baafumbira. You get a point. N'asooka alondako eminene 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 n'agissa mu kibbo n'omugamba maama ate olondamu eminene ngaterekera ani n'agamba tuyiga ebintu bibiri due to inevitable circumstance tetuli ne mwami ali naye ayinza otukyalira n'asanga nga tumaze okulya ekyokubiri tuyinza okuba twakamala okulya enjala n'eddamu n'ebaluma kale tumutereke ekyokusatu tuterekeko wabeerewo reserve naye tulisavingeko ku mmere maze kula n'ekitegeera nti yali atu kubiriza okuyiga okutereka yes okusavinga osavinga kubanga kalisha buwangwa bwo secondly osavinga due to inevitable circumstance thirdly oyina okusavinga kubanga kyetaagisa oba okitegeera yes. Kakati ebyo byonna biva mu kukola oteekwa okuba omukozi oteekwa okuyiga okusavinga nga kalisha yo n'omanya nti expenditure yange teyinza kusinga bwenyingiza ensaasaanya tesinga bwenkola ki bwenyingizaosobola okuva mu bwavu n'ekisembayo oteekeddwa okubeera ng'omwesigwa buli kyokola kyokka ekirala kye mbadde neerabidde era eddiini mwenzikiriza egamba nti omulimu gwo guyiringisizenga ku Mukama nagwo gunaalabanga omukisa eragira mulimu gwo guyiringisakusaba kwo era pulezidenti omwaka guno bwe yabadde atandika yali Kasake Gomba yagamba nti okusaba okwo okwokulinda ekyamagero nakwo kususse nkireeta nkitwala kikyo kikyo noga nkitutte n'amaliriza n'agaaniza olina muzireete ozireke wano mu kirabo ate ntutte kinga nezenpulezidenti n'agamba tusabeko naye mu kristaayo mwana wa Mosi Kaguta n'omukaddeko kundeka baali ba kristaayo mu kanisa ya Uganda bamutegeeza okusaba era mubatize tusabeko naye tugende tukole ki n'ekisembayo ono nsonyiwa leero kyetoolooleza ku kukkiriza omanyi ebitabo ebyo ebyokukkiriza byebivaamu byetukolabituluŋŋamya byebituluŋŋamya naye lumu abaana ba Isirayiri baatuuka ku nnyanja ng'ekkubo libuze
mumubere na mbuga katonda ateme kubo editali kyava kubali abana ba Isiraeli bwe bali babatwala Farao we Misiri yajja abagoba ne batuke kubo nelikola iki nelikoma ngaliru kunyanja batuse kunyanja toche yongera yo toche adama bega basajja bajja ne bagamba kati tukole iki mbu muyimirire mutunulire mukama Ne basaba. Ne katonda bwe yasindika malaika boma ibwe yababuuza Musa okunsaba onsaba. N'abantu yagalamba wenyi. Kuba abantu batukomuga walifulese ne tufira je twakoze eki. Je twabadde. Twabadde okusinga tuleeta okufira wano. Adamu n'ambuuza Musa. Oyagala okuwonya abantu ba. But what do you have? Olinaki? Kwengenda okusinzira okukola ki? Kati bwabanga ne katonda abuuza olinaki? Ne government yebuza njagalo kuyamba nayo linachi olinachi ba ali bagamba fete tuyambibwa fe government tetufaako tukaba government sisobola kutola mitwalo jayo 10 ejikuwe kubanga ekizibu kyotolina saati erojja gure saati ekutuke oddemu mu kizibu kyekimu obulekyo okulya sija kivaamu nja kwetololerawo yes. Kati yegamba ndikankuteke mwe 10 nga njongera kwesa tujolina oweze 10 nemeka Habada afu na magoba agen kumieta, ofunega kanana. That's fundamental change. In development, nemu bulamu buo, obu moyo, obu nkula akula na jena. Bada nkugamba, yes. Ntikatoda na agamba Musa, what do you have? Musa na agamba, oh my lord, I have just a stick. Nina kagu. Kaka nunga kute. Ya ina mugu mkaruzi. Naga na yaba ntubaba nubandi ya muamasu. Abantu bagenda kufira wano na atugoba kate tulika mocha nti uyo wandege atuse wandege ya ali mulago ha bagenda tutta katonda namga kwatu omugo gwolina okuwe ku mazzi gakole ku ili takola ki nejo badala yalo bajira yasoka mubuza olinachi have engale nsenga jabule olola namie wano mu Buganda omuganda kabaka bwe yajjanga ku kyalo ne bagamba wabe wa makula Kabaka yatone ruwanga nazi kunonga kenzize wano omulangira nage nanzi judde naye temchatulaba naye nga waliwo abantu be bayita emponga byoya gwoba muavu nga n'abavu bakuyita muki muavu naye okuyita emponga byoya mbunga kabaka lwajja tosobola na kutoola makula kuwa kabaka wadde omuyembe ogumu bwe guti kitegeeza gusobola kunyulako byoya bino byono babirevu byona wayo kuwaka baka kati gwoba mwavu emponga byoya yes naye balwanyisanga ekigambo okubeera mponga byoya era ne tubalabirako bajjajjaffe buli omu nga alwana abeeko nekyalina yes baziyita kibooko Kibooko. Nange bwatagendeko muzine mwanyi za kibooko. Si kirooza nga nako. Waliwo kati kiro wano mu Buganda yalangirira okukola. Ntibwewo okukola. Buli muntu oteeka okuba n'omusiri gwe mwanyi mwonojja ekigulira magala eddiba. Mwonojja ekyokukozesa. Ne bagamba siya bo wano nga tuba wa makula. Ate kuba tukake ndi yadde mugatuwa tujja bakuba. Mboko. Unchape mboko nkuwe chibo cha kasoli. Kakati wewava ntine mwanyi zaali zaachi. Zaachi woko. Na yama kakatari na mwanyi. Nga agamwe mwe. Abana bamote baso mako. Abana bamote veya gara. Na yaba kusanyuse saweno. Tuwaso melako kumwanyi. You get a point. Mwanyi. Tata huna afa. Na abalikiri umusiri gwe mwanyi. Nenja jawa mwe. Nga bwe yafa nti waliwo omusiri gwe mwanyi ngeze mwanyi ezo zaali za omulangira Lutimba Ddungwe Nabusange nti ate ze ziriwo ndi za mulangira Paulo Ntege Jjuuko Ssaalongo kati ate ziriwo ze za wasajja olina tutuuka n'ozisigi data yandikira yiika kumpi 30 totundangako ate lwaki Yes kunoga na kuteka mu NPK bijimusa. Okay. Nomala n'ojooga kanga nyingi tewatundako zate zange Era nina kuliyamu ate nayo nenzirekera na kibinge. Gwozadde. Naye ng'ekigendererwa eddiini ffe tugamba mwenzikiriza. Ndi omusajja ow'amagezi. Akolera abaana be. Era bw'afa n'abalekera n'ebyobusika. Kaakati gwe ssebo ogenda kufa ababa obalekedde ki? Kunenya bunenya aleseewo olukonko nti pulezidenti atwavuwaza nzikiriziganya n'abanoonyereza yes nti abamu tuli basemugayaabo naye abamu bakozi
na iwa luwa baruwa nyiso obukozi bwabwe okugeza gwe kasito ogenda ni wetu tugolera ku kitavu kye gwanga abantu basavinga bateka yo gwe no ziba NSSF yes wemba denzi ja wane teka ligamanti uliroweza abakozi weba ti abesalira uliomu musasulira NSSF kati umusala guwano bagusala kuru wampaka obo ya gala obo guzo mungati ya waka obo teziku mara kufisa ako tai zuzi ino genda kusala kusente nisigenda mu NSSF mbubaga amba tuakulanga ba imba kayimba is the work of today. We save for the future. Akakalango ka NSSF. Yes. Tukola lero. Netu savingira obukadde bwaffe. Tubwe tukolerera. Kati bazi tereka ku mpaka. Kati nojo sanga mukuru gundi. Ngaziridde. Yenga azije yazitutechi. Buhomu. Azikoze mbi ayagala. Tukoje kutoko zibanjo we NSSF. Ze wakolera obata atawe yafa. Nze nzibanjo mutabani. Kati ziliyo. Kati uluse chuchitule tambuavu. Government chevude tekao ama nyigo naga soboka. Yeah. Tuluanyi senguzi. Not only that. Netuteka unu kupromoting. Yes. Wena ange. Tupromoting team working. Tuluanile wamu. Kula ganila wamu. Yes. Tuwabirari denguzi. Tuwabiraji gawa. Tuwabiro hubi. Tuluanyi setu zero balance. Olwecho. Gwenzo gati sikifuna mu. Obo chitegeda. Na iwa nebiye mfuna wiku kube guanga liyo naa. Nawe gwe kita kuatako. Waluwa lugero luwaga ama nti omulirano gocha bili kama thinga. Gocha bili. Nti wane nyindo we yasimura. Weka ngomu mwabuko sedua. Ulaba wano yasimura ngo wade senyiga. Ne wakugamba nti wafunye chizibu kuchiwanga. Lave chiwanga jechi. Chiwanga chidiye ne nyinde elie. Nyindo zidienu. O yasimura wano. Drums mumatune zaabika. Wakugamba. Umana yasimude nyako lola. Ya yabise drums muchi gwe mulinano obwoche bi chokola bidake changu nti omu bwakosebwa nomulala je kukola chi kukosebwa chikafuwe chagude Kenya te chijaye no chibichi gwana wala chibichi gwaneyo eyo te bajja nti naye boberanga ugamba tulwanyise nguzi yes. Leka gamba mulimu gwaba wasajja gwaba abali ya mu government gwaba abakozi be patriotic mwego gwanga yes kati obugayavu tebuli tebuli ntino nesulide ugwa nagama. Noku gayaro ugu gayazi. Ukuogele chitufu mubudo utufu. Baibu ye gamba wantu wange babuze. Uwukuburo ukumanya. Nenda mune gaba na manya batia. Nati wali yaba kuulida. Chitegeza watali amu gamba. Chitegeza tuetago ukumanya. Yes. Na hitu etagao na atu kuulida. Owa ntegele kika. Nchitegeza nchitege. Tuwa nungu sajia Saulo. Yeah. During the persecution of Christianity, yaiganya nyo obukristu nga Yesu amazo kukola ki okugenda. Paulo yawandika mama baluwa mu Bible. Yali musajja muzibu nyo. Nabakuba nabatta. Kiboko. Nabatemaka emitwe. Sagala kuulirawo akiriza nti yisa Yesu yaliwo. You get a point. Ne Bible yegamba. Mukatonda na muyita. Paulo. Yeah, by then was Saulo. Lwacho njiganya. Na mubuza. Gwani gwenjiganya tinze Yesu oliwa nga sikula baulira dobozi kunyiganyiza Bible egamba mbona mugamba genda mu kibuga ekiddako olabe musajja wange Anania akubulire chokola Paulo bwe yagende wa Anania omuweereza wa Katonda ye yamubulira nti lokoka okole ABCD kakati abantu baffe tubadde ku kigambo bugayavu yes nobuta ne Anania singa ya gaya la natabulira Paulo chakula. Yes. Singana kati Paulo achari kubantu wa taiganya. Katibu funanzi wabu wafe. Wakule embeze mugwanga. Yeah. Wakule embeze mumaka. Okupromotinga bunobu wakada shipu watuliko. Okubulire gwanga. Bufunanzi wabu okubulira abana bo. Babulira akabia akali mubye bakola. Yes. Okubulire n'obulungi obukirimu. Fedini yetu gamba. Igiriza ngo mwana we kubere obutuukirivu. Na bwali bakuze tagenda dikolaki. Divamu. Nze nazuku kana lokoka. Na iba nkubira ngo okusoma Bible yewa. Kana msaka ku Church of Uganda. Na kubwa. Wajifuna mu kuba mpulira. Engerezo zoleta. You get a point. Waliwo. Ekyo kubi. Boga mu kuku wa Katonda. Yeah. Owuliranga che wandikoze ali. Neno ogamba ku lunaku lw'ekiyama. Ngira chogera. Ali namulatia. Laba Allah bwansonse ko muliro. Ye bwana yakulaba. Ne kulwejjana
ndi gwanira nogambo wai kamale gata miskini ya mungu we no, nenkuta nesi kutadirwa kubanja gala kuta ne waliwo nina chenzi ali mundomo kicho kitubaddeko ntitata wange te yali mugayavu era nawe nawe toyina kuba mugayavu nange ekimu kubyenyinzo kubira omwani waka okusulanga tasabi tewega yidega tona tewebaziza kirabo kyabula munga waliwo bebawanise mu mchale mulago waliwo betwazise misana gurwachi tewebaza kukatonda ekirabo ekyobula mu mchapa ombo ne katonda ga mu nebazenga mulaye siri bawongera na mawani kagamwenenga juza kagati cho nacho kiteka mu mwana wange ayige ngati akatonda okay. Ne ali omulaba osanga akana ka ali ka juma nga akanonyiza somero elya birali ya machi nikakulenda kali mwembaleni asomeko ku Qurani awo natukade kuchigambo bugayavu yes tugayala Bible yegamba ndio mukazi omusirusiru mugayavu ajebye mikono je ye kugamba ye omukazi omusirusiru omugayavu nga musirusiru ate mugayavu ajebye mikono je ye neyongera negamba ndi nayo omukazi wa magezi yekolera neyezimbira ni nyumba ye abakazi muri babitiwo abalina ke mukola notuka nokubanga wezimbira ni nyumba yo faba mtu wasoma nga ba mama bafe bakalirizi babye nyanja usanga mama ali mukatali gwetule bakuba kyala no mita nga yiti sekifurusi kya muwogo no mugambo mukyalo na alinga boda boda na yibambi akora afisoru 10 abana be babebuki gwetule babana nga bava kusomero enkofira ya degree na ajambaza nyina mama si abayasoma na iyo kusoma kuno kwetololera nyo kwani mama oyo because without mama teri kitambula waliwo okonye ko kantu akonza ketugenda kusembya yonga kade katuvuga waliwo ensonga ya okutua ndabange ekikubo obugayavu okuwebwa wenoga manzi bajja kumpa nja kutambula bwana badenzi janagendi nazi kunofa abana babalangira mwawo bwanga buwebo mu Buganda tulinawo ne ekikanga kyo bavunanyizibwa kutukongojja Abembogo. Mbogo beba kongojia kabaka. Yes. Kasibante, mawiji. Bona bobola baba nankabiru waba namuleme. Olino kuweko mwana omu na angira. That was their role. Wali yomu rubili. Wali ye chikanga chifuna nizwa kutunaza. Kutula vidida. Wali we chikache mamba chifuna nizwa kutufugamu. Kumazi kutuungula. Kuungula. Mpingu ya saba saje yu kumazi. Beba mbebe mamba. Hii. Wali ya baka simba. Waba beba kumazi. Abo wakumazi wa mbogo. Kwa gamba. Wali waba janjavi. Wazi kuru waka sujia. Nga tute kukula vidi wa mfuru swing. Okay. Na hivi ntuwe biyachuka. Iya. Ngolaba nga saba saje agenda na atongoza okukola. Na atongoza okulime mwanyi. Na atongoza okukola wetuti na wetuti. Mukole. Yesu nze gwenzikiriza egamba litulira noluyimba yayagalanga nnyo nyina ne batobe bonna naye yali mukozi ngaagenda mu bajiro nakola kati ya mubazi theologically yaine kanzu emunge kulakula enji ekanzu ya Yesu uliwe yongera nga naye yamba nga naye kulakula kati yo yali badde akolera chikugula tai pia you get a point ya litapangisa naye yali atuwecho kulabirako ekyo muntu oteko kubomu ki omukozi ekyo kubi obutabera bakozi nokugaya oluusi kukutwalanga tonatuuka obwavu bukwano bwakufa bamuliranu bwe bati nyonyo omuntu omwavu aline mikisa mingi ejifa nga tonatuusa why osula bubi olya bubi ebintu byoli ebyo oba n'emikisa mingi okufuna obulwadde bw'ota ndifunye yekolera ono ali tabufuna kubanga asobola okugenda n'agula kacyayi mu hoteri ennungi ekyo kimu kati nze atakirina nja genda ndye emmere nyogoga ey'okumwala kubanoonya ey'olukumi that is poverty ekyokubiri omuntu omwavu ayambala bubi oluusi oyambala engoye eziddugala so size wandyagadde nene sabuni azoza akola ki obunyaga n'endwadde nebikulumba oyinza n'okubanga oli bulungi naye amalwaliro we gatuuse bakugamba leta yoko ku katokeni
tukukoli wetu tidewetu. Tuchusembweti. Na yenda ali, tolina, ebi mkubye we gomba okora kwe ni BS. Tolooza nteli TV ndalazi kuwa hagara. Na ye benefits zofu na wanu. Ntibu uruwara. Bakula mkazi we ni BS. Insurance. Kampala Hospital. Yes. Mumutu wali kukesi kilini kibakolechi. Yeah. Katibuli uruwaroza empeke zomira. Panado woku kesi kiliniki. Siye panado woku duwariro ya Maria. Kukiliniki ya Maria. Zenyizo kuna. Mbaleke zamu. Headaches guogule vita. Nze wadu mkwa mkwa yantu wala muduwari unangulire mpekeza senye. Netuzigule mituwari etano muka naana. Kastrips weka katika limo baby weka inga muna. Kati nze buliruwe ngeenda anga senye ganuma. Kadozi kebamba. Mwono nyaka viki sakuru kumi. Toloza nti tugenda kuone la kupesi ye mu. Nchidaba. Mkudiramu. Omuntu ofuna ichizibu nevaga yeta aga kurongosa. Nevaga amba hatu simbeda inio kurongosa. Kusonde. Kuganye. Kuganye. Nga na ya kiliza. Nti muruanye koche muruanye. Nko zeichi. Biganye. Nginze. Kanyeneda mpotonzi wange. Na yo sanga ali. Ngorufu na ichizibu. Tumanyo gamba. Katineta agogenda kumu sauna. Yeah. Ntu yanemu. Banku wate kumu masaji. Guno mubiri guna. You get a point. Yeah. Kubango olinamu kachi. Bible ye gambo. Mubulizi ya wandika. Nti. Bionavi yako leguroburu njivu mtu. Na yai na haka senta inza vyo. Na. To inza kubana haka sende ngulimu gayavu. Kutoko kwa creative and resourceful. Kuteka we mbera. Enebera muna akachi. Eh. Ali sawe mu. Yeah. Omusanga bebjamu bwaba munje moroka no jiteke bali no bali, nyaka bonda no yiriba ojjo tuke ku mulimu in time kitofu kubanga we walo kubera omugayavu tulina okubera abakozi mbulingeri ngate bwe tusaba Katonda au mukisemire mu jo mukono gwa abageto banaterera banayigo kola kasatu abulide ghetto president be SVM abantu be irwachi waje Kampala te bachi ali kwekala kasa Wacha mantewa chayo cha bipira. Why? Buwari buwavu. Ya deba chaarimu. Hey. Na hii buwari buchi. Buwavu. Kakacho umuntu kweba awe viuma. Ayo che wording. Jona badensa ambia wali muunsakaja. Ewaguni. Ewahaji. Hajijumu. Bano wali mkuruka busero. Bano wali mkulanda anteve. Bali wali mkusiba vitanda. Bali wali mkufanishinga. Iwa mkulanda ambao bali wali kuziti kuleziva kumotoka you get a point mchilaba wali wabalabu nobu husks obukuta yeah. Mwemiti obu banabubayika mungoko bali wali mkupaki ramo visao bagendeva tundogu wali wamulala atambuza chai mubano wali wamulala ya leta mmeri ninzi jukira President Museveni is creative and resourceful mzee yoyo ya alavi la wala Nenzi yuki levi gambo vya Bible. Umainja gala nyo Bible. Yebo osoma Yoshua. Sura munana wa munana kumi around there. Yeah. Mbu Bible ya gamba. Mbu wa wakatonda nala pa musajia we Yoshua. Nga akadie. Nga weze zane ni yaka chikumi. Ilanga naba ntubaga atache asobora. Katonda na gamba. Uroku uochari nentale zoku wana. Nchakula wa muembala. Mbu na muongeru umukisa. Ayongeraba kule mbele. So mzee acha kule mbele. Obaba wa Mwami 70 yali yoweri yali Yoshua. Kuba ndaba okatonda engeri yokumwongera. Imbala tukole. No. Ali atia. Ye wanja ulonyo. Yakera na agamu. Mhm. Tia gasi nokuwana yes. Nabantu mu ghetto. Musoke mumanye yeah. Why those people are coming on the streets. Na ategerejo. Mujje mu mbuli. Natula nabo. Edini egamba jangu tutule. Tutule fembi. Jangu tutule tule fembi. Yesu kanega jangu. Nojia. Tutule. Tutule fembi. Katonda yali atu itanga ita mudue na biisaye. Okay. Na yonge na naga. Even if your sins is like scarlet, you'll be white as a snow. Jia debi vivyo bituaka kuna musaye. Bisufu. Ono masango omuzira. President Museveni, ndoza ya somechu. Naga katonda faba, vinga watu ito kutula na ye. Nango mkulembeze. Banubendo woza anti wa mugeto chizibu. Let me call them. Naba ita. Simu bubi. Nebatula. Naba gamba. Luachi mocha ekibuga. Tetu ina che tukola. Nze ita tu ina mirimu. Libabu. Gwe wa somachi. Nze saa somako. Yenu na yaga kujia kola ku TV. Luachi ba ali babera. Babera yo. Naga gamba. Tuyinza kukolaji. Na abatera wa skilling.
basomese bwe banatunga ekyalani malenchi kuwe nkuwene capital natuse mu bana ababoke byuma nababajja nombuza wasomaji tinze najjano mugaraji nensoma naye nga akole ekitanda obentebe olubawo naluteka mu ekimulinga lulingo lugoyi nga linga atunze uneuzi kwegango olabe ekintu nenga bombuza jasoma nagenda nensoma president natuwe byuma netujjano netukola omulimu gwa mu mutwe so president nebwali genda oguguyingide nguchakola kakati bwagenza alwanyisa abaana abo bakendedde kubanga balina ekyokola kakati awo nebaliza Dr. Emma Hillary Kisanyi ne mukyala Nakyobe ne madamu Irene Kamugisha n'abalala abakwasaganya programu eyo nti waliwo omulimu ogukoleddwa ku ground yadde tegumala gukyabulamu sagala I don't want you to relax ogamenti abawedde yo geto yawedde bawedde taga kubana badde jinja actually yesterday but one ku program ku ready m na inga bala ajana ndinafe mwangue keno mu greater Busoga you get a point ewafe kalangala jetuva greater Masaka greater Masaka mwete keteke manyinga jebadde sawa na olumba yo jinza ruta banze na ye government egenda kulumba ekire mu greater Masaka chenjagala okubategeeza mufana no mukazi gwe bayita Maria ndoddewo nga mwogerako Maria ye yazala Yesu naye fe Bible yetu gamba mbukatonda natuma malaika gabu dieri Gibuliru Gibuliru eriyo muwala Maria ntigenda olango kuzaliwa kwa mwana wange Isa Yesu na ye omuwala oli she was virgin mberera ekisoka kyenzijamu ndi yatapinga omukisa gwe yekuma kukyalonga ki mberera nalindirira ekisa kya Katonda Katonda bwe yali eyo nagira ati naga there is the kagaro there kukyalo kukyalo gundi je yatuma naye yali yegapinze ngateze omukisa gwe naye kakati njagala weteke mbigerenga gwe Katonda nti omufanana gwe Katonda bakutumye otuma malaika wo wasajje kamwocha mage wano kale tumeku kweni bs mage wano naona salama next media you know kizimbe gali kode media plaza ndoze picking up Maria gomulaba naye sije ntegeza nti abasobola okukola ebibiina mbitandike beera n'akalimu kookola nga gwe togamba nti bampe nga bwe bawa ali gamba banyongeremu nkyuse embeera kyekyokka banyongeremu kuba bajja kujja basanga abeegapinze bagende mu beegapinze gw'osigale ng'oganze sikoze eki sifunyeemu sirowoozeddwako gavumenti eno teyanyamba towulira abenaalemu abakuba emimi fenaalemu tetulowoozeddwako sente zaali badde zaffe benaalemu werabidde nti when you win you takes all mwami Museveni is the overseer of this nation the first citizen ye mulabiriza omukulu ow'eggwanga lino fenna atuvunaanyizibwako oba gw'oli wa UPC oba oli wa next media yetalina munamawulire talina waagwa oba nze ndiwe naalemu so twegapinge tubeere nga tusobola okukola ki okutapinga omukisa gwaffe tusibule eggwanga mulangira tuasibula nsaasira baganda bange bonna abalumiddwa n'abafiiriddwa eggulo Kayondo twamuziise saidi z'ebukagologolo okacyangaawo yabugolomodde amaato ge n'amala n'agwa naafe yagude bugwana wadewo mwana wa mukwano gwange saka mwena wali e Kalangala bamukubye motoka awo Kampala road around the yao negire eti kuntebe road yao ne mtumira ne bamuzaye Kalangala twabaddere ekyagwe nga tuzika mukyala Sengendo n'abalala betutajjukira waliwo okufa ekyokubiri tubakubiriza mubeere bakozi ekyokusatu mubeere bakakkamu temwerabira ekigambo senkusigule Bobaba bwo bitakaduwa nema oliaga atubuke bomalo okumenyeka nga gala bafala kati waliwo abagendo baga tugende tuwekalakase tugende tukyuse embeera tugende tukole bwetuti mbategeeza etteeka lya Africa erirungamya amawanga ga Africa ligamba tewakyali bukulembeze mu Africa obulina okuwambibwa okuyita mu kwegugunga n'okwekalakasa tewakyali oyinza okubanga kyokola kituufu gendo labe kyabadde wagabigo
Ngaba mazino muka suka. Mawanga Afrika gona gatu dene gagamba. Akolechi. Tuwajibu. Amalidizeke chisanje chemi ya kemeka. Oba gumu. Eh. Obe vili ogukolechi. Sudani singa ya vako. Sudani. Bechanzi ne bechanzi. Baba gana edda. Enkola siye. Enkola eva nyigiriza. Na yeyo gumu akolechi. Gumu alo. Gumu wa muamuronda. Mumu wa mukisa. Ekisanja wechigwa ako mchuso mulala kubatula byo mwana ye kumako mulile Tunisia ochajukira mujukira munama uli mumugundu ogu bwe bamalo kuchuso obukulembeze ensonga boje bali bawambo president gwe bali na mukadde ke kisera tufuno muvubuka naye wagenda okuyita omwaka bwe wabajjako wankaga mweta bajulirira omukadde ne bakomya uwa kinana mweji ngembera abavubuka bafusa abaki abavubuka change yetagisa but where necessary. Echo kubiri. Bobo jigenda ko. Mind about the consequence. Teko kuwa creative and resourceful. Ense gula musai. Ngate muri uo. You get a point. Chati Kongo tebakora. E Sudan tebakora. E Jindi. Bali bona mula ba mpunzi bano aba wangangusa bali wani. Yes. Because their countries bafunye ebyo byemulowooza mbu bakyusa obuyinza ewatali mirembe kaakati tulowooza nti tugondere gavumenti eriwo tuyite makubo amatufu ag'okukyusa obuyinza nga nze bwe nkuyega alia negatteko ne mulusidi bwe banegattako kati ffe tuba abangi tuba tuwangula oli alina omu era tusigale nga tuli tutyo nga tetukyusisa tuwe ono afune bungi ono afune butono eriba naba case nti ofunye butono oganye okuwaayo obuyinza kyenjagala ku president Museveni atera okugamba bamugamba wanonga tujikwatako nti naibwe bataji kukwatireko ngeteeka teri kukkiriza kudda musajja gwo genda kolaki aga no nja kugoberera semateeka semateeka bwabaga nkomewo nja kudda bwanaga sidda sijja kolaki. You get a point. Nampayo. Mukama abanjagalira abankumire. Amen. Byesinza kola. Mukama abibakolera. Amen. Tweyanze nyo tweyanze. Obali nyo obali ddala omulangira eri wasajja bwatyo lunako lwalero. Butusobodde okutambula muko akabanga ne tukavugavuga muko. Obali nyo obali ddala gumnafatu. Laba twagadde nyo okutunira obugayavu. Era semugayavu nebazanya abakikoze. Ate ne mwebaza. Okupikinga musajja wa bwongo. Saja mugezi nyo kubanga topic ya ajikute na ajinyweza na ganti. Na habari kunyanja. Nge nyanja nene buaguga. Na bubali yeyo bagayavu. So, butipadu na kuru. Walero, Dr. Ida Lechisanja, Nkutumide, Chana Chove, President Museveni, na habalala. Mwenaba na Uganda, mbaga lizewe. Munjagaliza, nkoze ni mwesi ni kalisa. Kulanga tutamuza programu eno, mudu nsimbali, kaji alieyo, atene mugane Majidu Abdul, wansimu control room. Tuyanze ge. Sawa saja Kabaka Buganda wangali na mbili kabili. Wangali nsinjo kalima. Amina. Seru.